wamu n'okulwanyisa obukyafu mu ggombolola y'e Nakawa. Omusumba Samuel Kajoba atwala enzikiza y'abadiveti mu Buganda avumiridde nnyo abo bonna abalina ssente kyokka ne babulwako we balabikira nadda abo kituuka mu kudduukirira abali mu bwetaavu. Tusaba abantu bonna abafunye obugagga mu nsi bayambe ekitundu, bayambe komyunity yaabwe, bayambe abantu baabwe kubanga yesobola lwaki abantu obugagga obwo. Ye abadde omuddusi omukulu era nga ye mmeeya w'e Nakawa, Engineer Ronald Balimwezo, atottodde ennaku gy'ayitamu mu kukulembera abantu be. Aba Lions batuwadde obuyumba omugenda okutula abantu ng'ekuba etonya, naye twasanze ng'entebe emu aba scrub bagisaze ne bagitwala. Tugenda kufuna dustbin zino, naye oyo yenna anaakwata ku dustbin zino n'agisala n'agamba atwala scrub, oyo tugenda mmusiba. Mukoo eri erimu omusumba Paulo Musisi okuva ku kkanisa ya Caring Heart wakati mu bwennyamivu avumiridde nnyo abakungu b'ebitongole bya gavumenti abasibye enguzi mu ggwanga. Okuggyako corruption iyo tugivumirira ddala, kubanga ogenda n'olaba nti ssente ezandibadde ez'omuluka gwonna ng'omuntu omu yazirina tebisobola kukola, tubivumirira ne ssekuvumirira. Ono asabye abantu okukendeeza ku ttima nti wabula bulijjo bakopa ebikolwa ebitwala eggwanga mu maaso. Ayamba omunaku awola Katonda. Okimanyi okuwola Katonda, Katonda nga yagenda nga yalina ebbanja lyo, omuntu tebamanyi na bintu. Owola Katonda, you learn to God, naye ekyo kikitegeeza kinene nnyo. Omusumba Paulo Musisi alabirira abaana abataka wansi wa 10 ssaako n'okulabirira abakadde nga mwe mulina okubazimbira amayumba. Titus Jemba, BBS, gy'otobadde.